Mandu soko chali ya mafuka pamulembo mutebicha nchacha ya mizanyo. Anze James Ntambi. Nenga lwa kubiri. Ziri musamvu mwezi gwa kubiri. Bili abili mwezi tatu. Njaga la kujukiza manafu wa Stanbic Bank. Stanbic Bank wakulo chide loan jibatumi umu la kastresi sala loan. Aloni yenu mkwano kwa ngegena kuya amba mkade ngaka na kukuza yaba na kumasomero. Fiza yaba na zikuwe kubia ampi. Na ingo ya gala yaba na badeyo. Aloni yegena kuya amba nyo. Bajise umu la kastresi sala loan. Nebo ya gala bia kuteleza wakao. Kudukanya wakao mdele expenses. Ila loni yeja kuya amba nyo. Jukila iliko ina kunsanfu mutano kazi za holiday. Nga zoto nga kugamba ojakufuna loan payment holiday na kunsanfu mutano. Tekuja kuwa bisale binabiyo na mkugoba loan yeno. Ate ojisa tulila mumiezi chinana muena. Baku ula paka kubukade bibili muatano wensimbi za Uganda. Ukumanye bisinga ojakupe simeri noti munana noti noti. Bibili atano bibili atano. Noti munana noti noti bibili atano bibili atano. Tukugamba matekano kwa kulizo vigo bidiruwa. Jukila Stanbic Bank ili wansu baki nkule ya Uganda. Atenga nesende zimuteka yuzi kumibwe chitongole cha Deposit Protection Fund of Uganda. Stanbic Bank ajita nenyo mkade nga kanobu tile vwembeira. Ebenga ikutambuli la bulungi. FA, fourth round replay. Tunaye mipira angeno olwa lero. Jonaja nyana mutane zekiro. Mujukila bani liba akula done timu ya wana fawa Ipswich. Amaliligaliga 0-0. Kakati valino ukudingana tulunde kanya wangula bani ya chaza. Tugina kulaba timu ya Grimsby Town inge chaza timu ya Luton. Jukila bakula biri biri. Ana wangula ya jato kwa yongere ku round yoku tano. Jita round ya kumi no mukaga. Fleetwood Town baline Sheffield Wednesday. Bakula gole muku emu. Sheffield inga ye chaza. Zaka kati Fleetwood ye chaza. Sunga ne Sheffield United na yu. Egena kuchaza timu ya baita Wrexham. Gwaso kagwakula satu satu. Ila anasu kuluma kumune ya jato kwa yongere ku round yoku tano. Janya na mutano jona. Tuja kwa tuku update. So vengo tambla no kumanya. Sunga ne mseri e. Walio game ya sala nitano kuchaza timu ya wanafaba Juventus. Kunyana mutane zekilo mkisawo chivajita Stadio Arechi. Timu ya Juventus ye chade. Juve tude mchia kumina basa tu. Points sabili musatu. Jukila bajia kwa points kumina tano. Nedila daliri wansi. Sala nitana na yo elimuchia kumina wana points sabili muemu. Bwe wangulo mpile sobolo kudaguru wa timu ya wanafaba Juventus. Juve. Game jivasemi kusama muligi baku udwa timu ya Monza. Banyu kama ze golo bili kuziro. Era nebe sanga nga be extending the winning race run ya bwe bajiteka ku mipire 3 songa ne ku kifocho nacho rather ne mumpakazo nazo ne za bulaya zibayi ezilinge zibali okumbi zali bade mpaka za Europa Conference ne bali points 15 wansi wa timu eri mu kifocho ye timu yabana faba esimina eri mu chomukaga bali points 15 wansi so labange bizuya bingi nyo salani 5 bali waka kubata wangulide mipira mingi nyo in fact ba wangulide we mipire 3 ni baba sabulira we mipire ena nokola maliriga mirundi esatu mipire 10 jibasambi deo neju kila baje mugemo eno ngabali kurani ya mipire ena ngateba wangulira wakacho ive sobola kuchizimbirako atene juzi teyala bisabu binge samane timu yabana fabara tito mpakeza kopa kiza kopa Italia kukura final juki nanti bagwangu de gole muku 0 au naona basobola kuzimbirawo ne bafuna bubonero ngabachali de timu yabana fabasala abasalani tana kuchisawo chibaita Stadio Arechi teyina basambi nga Paul Pogba yo wabulijo yaba mulwaddo obudde bonna akadi ya zimiliki na emurwade ne Bonucci ndoza mukonti wa musubulu mukulembeze bwe ne experience ye na dalamu kisengawo cha timu ya banafu aba Juventus game ya nyana mutane zekiro era nayo tujja kubulirembera ngabwe ne betambu de side yeyo then bo jam chikope cha FIFA Club World Cup chibumbu jira wali mugwange na Morocco ndero wali yo game ya semi final ye soka kusawa nyeze ekiro tugenda kula Flamengo nge samne timu baita Al Hilal yo mugwange na Saudi Arabia then unako ruwencha lutujjo kula Madrid nge samne timu ya Alayiri okuva mu gwange lya Egypt kusema zinga wa Afrika kina jukira timu ya Madrid basimbude na kulwajjo era batuse bagenze nga balina injuries ezu era no mutindo guli wansi muko in fact bagenze okuva Spain nga bali points munana wansi wa timu ya Barcelona ekulembedde ekimeza kubajukira ku weekend basude ate baka ne wangula Alayiri jibagenda okusamba nayo si timu nyangu actually iri ku form yayo mutona menteno yoyo yakole dede yakasamba games 2 yukira basamba ku round 1 ndo bakuba timu jabajita Auckland City New Zealand goal 3-0 ne ku round 2 bakuba timu ya Seattle Sounders yo mu America goal emu kubwerere atene mu league ye Misiri bakagenda games actually games 15 zo nate baluzinze mu ataba konsinize goal 5 so bayinzo obutabera bangu eri Madrid na dalange ina injuries nyingi era ino kubere negende dezenye ja kusamba no ku rwancha era sawo nyeze ekiro bagwa referee mu Uruguay bamuyita Andres Matonte ya jugubera mitambo. Ulo finali yaliyo nga 11 eja kubera Saturday omwezi guno gwa Feb. Then bojawa ne wafa mu pakeza za Stanbic Uganda Cup round ya nkaga mwenya. KCCA bakubye timu ya KJ 3-0 gwa Dave Gorobi. Ate
Uganda Pentecostal University ne URA bakoze amaliri gabiri biri munomo polepo bagenze mu ntegeke URA ne wanduka bagisabude goal za denya ku 3 URA yegase ku timu za super izava mu danga marunzi Arua Hill ne Gaddafi yavamu bagikubira mitana timu ya Chinda Boys songa ne busoga na yebi abite tuna bakumanya bagenda kusala wochi nenga jukira busoga wiki yode yabade ino kugenda ekitugumu ngina timu jegenda okusamba nayo kakati moroka neba firako ematuga neba tagenda so tulinze tulabiche bana asalawo nenga nayo mikisa mingi ntibasobola okujja mu chikopo abuzinzo okwera timu zinga tane za ligi yabinywera ezina batezirimo then Budondo United yakubidwa timu ya Calvary FC gole mukubwererwa de Budondo sub county abayise obona bona beso zero round ya timu za 32 ensonga za Man City zikutenya kati mwe ondo tokuta kuvira daluna kulwa jjo emisango jino bagiza wakati wa 2018 misango jakoze sabu binsimbi akachi abakuru bagamba bamaze myake nanga banonyereza ku Man City era bagenze okuvayo ngalo kabayino obukakafu kakati bazili falinza mu independent commission na ikisingo okwe unyisa mu commission yeyo mbwa mukubagenda okutula abagenda okuliriza ensonga agenda okulira pano ya Premier League ate muwagizi wa timu ya Arsenal site jevuganya nayo ku chikopo musajjo yoro ya mulamba bamuita Murray Rosen yagenda okulembera mu Premier League pano mu commission yeyo nga bawuliriza embera nga bweri emisango jinonga jikusse mu viji bake bibonereze ebyaddala ebyamanyi okusoka basobola kukubenga si basobola okujjako obubonero tulabe timu zibajjako obubonero zifunira ddala ebizibu mujukira timu ya Reading season ya 2022 mweri bajjako points mukaga neta sigala kye kimu dabe count run ya dadene kabajjako points 12 ne malizi zange vude mu championship ongeza ate mu ligi ndala season ile wedde Sheffield Wednesday na ira chaji tukako mu season ya 2022 mugumu bajjako points mukaga Wigan nayo chaji tukako mujukira season ya 2012 bajjako points 12 nayo neta sigala kye kimu so ibonereze ebyo ddala biberayo gye biri oba basobola no kuexperimenta basobola no kujja mu ligi singo omusango guna akuka mu vi gye buvudde kawo mujjukira nti era ensonga zino zavaayo ko timu ya Man City bajiwako ku UEFA ban era nga bagira ngo okozesa obubi ensimbi ne bajiwako ku ban ya UEFA ne yakola appeal mu court of arbitration for sport bwetu ne maliriza ngo omusango ange ekintu ekiyiseeko nenga bali bagenda jigwa mu Champions League era bali banonyereza okuva ku season ya 2013-2014 kutoka kuja 2015-2018 nga bagamba awo badizawe misango mingi awo naye amalirize ekintu ekibuuse kakati tulinze tulabembera bwene tambula naye nga mwatu abaseno bakirinze nnyo bakina mu nnyo esubi balowooza nti singa bucha ku machanga timu eno bagisazeeko obubonero oluba nabeera bavuganya na timu zinga Newcastle na Man United kuba tebajja jijjako kamoba bubiri mu mbeera eyo Leeds mu kugoba mu tennis twayo Jesse Marsh okuva mu gwangira America musajja no yabatenese mpira 3-7 nakola nabo draws 10 nga wangude ko 10 na gumu bwati ebintu tebyatambudde bulungi bamukute ku nkona Ntambi no yavudde nyo ku mpira gwa timu ya Nottingham okay embera ye baddewo nga timu tekola bulungi nato gwa Nottingham gwayiseewo Nottingham yabakubye ku Sunday gole mu ku 0 nikibaleka mu 10-17 points 18 Ebanga lya mazena bo akubidwe mipira kugwade kwa 10 na mukaga gola atebya 5 mu bilinga ali nabo kutachira yini na considering ankaga mu watu nuliddwa amanya manji nyaga tunuliddwa nenga bagamba musajja kwaita Carlos Coberan mu Spain yaliko era mu tennis ku timu yabana fa ba Leeds ngali ku timu ya 23 yakula kona Marcelo Bielsa okuvanga 2018 abadde ku timu ya Leeds ine mikise gisinga obungi kubanne then walona mu Spain go batunulide bamuyita Andoni Irayola atende katimu ya banafa abara valikano yomu guangiri Spain kati abala laba tunulidwa okusoka yi Marcelo Bielsa yeta liiko na yabala laba tunulidwa kuliko Gerrard kuliko Brendan Rodgers Michael Kaliki kuliko Ralph Hasen hatu gubago yi kutimu ya banafa wa Southampton kuliko Pochettino kuliko Ange Postecoglou onono yabade atende keyo timu ya banafa wa Celtic musajja muyonani oba musajja we Greece Bentezi Maudis na yekwa aliku manya gatu nulidwa Thomas Tuchel ne Ole Gunnar Solskjaer nenga kigambibwa Carlos Coberan ayinza okubanga erinnya liri ku mwanjo nnyo kubajjukira lya badde ku timu eno ku timu ento atene ku timu enkulu nga aliyo nga assistant Ibra Sekaja tumoza ayoza yali captain wa timu ya Cranes yakubira Cranes okuva mu 9-10 paka 2010 mipira 3-5 ne golo 3 te yakulemera ko Cranes negera mu Africa Cup of Nations nenga yajikolera ebintu binyo mpira ya gusamba
finally kakati head coach wa timu ya New York Red Bulls 2 serie nkuru na ye enento jabadenga assistant inabira ko interim kakati head coach bamu kakasiza uluvanyuma lwe miezi nga mukaga kitundu musanvu jamazeunga aliku interim basis yayingira mu timu ya Red Bull family mu 2 musanvu muju kiranga va mu timu ya Arsenal de Sarandi mu Argentina na signinga ne timu jibayita Red Bull Salzburg yo mugwangire Austria irabo yavayo mu 2013 atyagena mu New York Red Bulls mu America na samane Thierry Henry kati bo yamalo mu pira ye yasigala watera ngali ku timu eyo bwato paka boyafutse kakati head coach wa timu ya New York Red Bulls 2 tumiyoza zira tumwagaliza birungi byerere sabasajja kabaka awangali.